Kalu, Orish Tiwa, Dodi Panga, Tugusepe, Kaluru, Akani Vizera Sama, Kabaka. Kaja Kabaka, Uno Kunamulo Ondo. Chira vikate muuride, saba saja Kabaka, uno kunamulo ondo. Emiaka kumi, Kabaka ajawano, natu simbula, nabako obubaka bwatuwa. Kakati saba saja ine miaka nkaga mumu nana. Mumiaka ejo abadde jatu obubaka obwenjawulo mwagala Buganda edde ku ntikko munakola Kabaka byabagamba munasigala ku mulamwa mwebale nnyo okuba abawulize. Ngabamanyi engeri gye basobola okwekuuma n'okulabirira enganda zaabwe bannaabwe nga balina obulwadde buno. N'olwekyo guno omukolo mukulu nnyo. Emabekao bantegeza nti rani afafenino eri kumpi okufuka ezimu kumbire ezisinga okuba n'ekitiibwa mu nsi yonna. Kache chilegeza tujja kuba nga tuli wamu n'embire ezibeerawo mu bibuga nga New York nga London nga Zuri n'ebifo ebibeera birala ebinene mu nsi yonna. N'olwekyo mbasaba nti tugende maaso nga tweyongera obungi nga tukola ku nsonga ez'obulwadde obwa siriimu.
nziramu okubebaza mwebale nnyo okujja Katonda abakuume. Nduru, enduru eyo temala, tongere ku nduru okwebaza baffe. Together with Airtel Uganda, the Kabaka birthday run, it is sent here, now has nearly